Abalabi baffe abalungi ku mukutu Dependable News Africa. Tujjanjaba ausas omugejjo amannya agaalwala n'abasajja ng'ekisenge kitagala. Tujjanjabisa eddagala erya abo eritalina side effect yonna. N'oba bweru bw'eggwanga eddagala lino lijja kubeera nga likutuuka kuyita ku nooti 7 nooti emu 9685252 okumanya ebisingawo. Nya akalulu kwa president bamuita Donald Trump awuliriza. Trump bwe yabadde anoonya akalulu yagambye Netanyahu yewa Israeli. Yamugambye Netanyahu njagala nkutegeeza ebigambo bino ebintu bitambuza bubi. Yabadde bamuita Donald Trump wa America yayogedde ebigambo bino nakuleggulo. Yabadde anoonya akalulu ke balimu kati ennaku zino akafuusa akalulu akalulu eri munda mu ggwanga lya America gye bagenda maaso. Yabadde mu saza baliyita Florida mu ggwanga lya America gy'asobodde okubaka olulu kigere katono nnyo olunno n'avaayo. Omukulu ono yaliko omukulembeze eggwanga lya America emyaka ena bamuyita Donald Trump yategeeza Prime Minister wa Israeli gwe bayita Benjamin Netanyahu. N'amugamba nti Netanyahu sala amagezi gonna omaliriza olutalo lw'e Gaza nga sinaba kufuuka president oba nga sinaba kujja mu buyinza mu mwezi ogwa January. Yagambye nti sala amagezi gonna mu wiiki eziddako katono nnyo nga sinaba kuwangula kalulu kano olutalo lw'e Gaza obe ng'olumaliriza n'olutalo lugenda maaso mu kitundu kiri eky'eggwanga erya Lebanon n'olube nga luwedde. Trump yabadde abyogera wakati mu byonna ebyadde bigenda nga mbitambula wakati mu buli kimu kyonna. Yamugambye nti ebintu obikutte mu ngeri nkyamu n'agamba tosobola kulumba Gaza n'ogikuba bwoto n'osigala era ng'okyalumba. N'agamba nti kakati abantu b'okyatta nabo tebakyalina makulu bonna n'ebizimbe by'okuba tekikyetaagisa. Agambye nti gw'ona fuya ne Isirayiri mu maanyi gaayo ne Isirayiri ebadde eweebwa ekitiibwa mu nsi yonna ekitiibwa kyayoka tekikyagiweebwa olw'ensonga gwe ne Biden mwakalikuletinga bubi ebintu by'ebyobufuzi n'olutalo wakati mu buli kimu kyonna. Amugambye nti nze bwe naatuuka mu ntebe tewali kulonzalonza kwonna nsookera ku nsonga za ggwanga lyo Middle East etebenkere kubanga tulina ebigendwa byaffe eby'amaanyi bye tulina okwongera okutuukako nga sinaba kudda naddala ku nsonga ndala zonna lwana ekintu kino kikoleko nga okulonda nekunaba kugoba nga sinawangula bukulembeze mu nsi eno awuliriza ey'eggwanga eriyitibwa America mu nteekateeka ez'eggwanga lya America nga bwe zigenda nga zitambula mu bitundu ebyo ne bwe ziri munaffe awuliriza olunaku olwaleero. Wadde bwebityo awuliriza ebyo bikyagenda maaso okwongera okutambula n'okwongera okubeerawo ddala y'omu kitundu kye bayita Gaza. Egaza embeera si nnungi n'akamu awuliriza. Gaza abantu babonaabona. Gaza abantu bakunkumuka buli kaseera bakunkumuka nga bw'olaba oli bw'analeeta bano bajuma nyenja abatunda ennyama kadi n'aleeta bono bw'analeeta ddumu n'afuuyira enswera bw'ati Isirayiri kyekola. Isirayiri buli kaseera eyongera okukola ennumba ez'amaanyi mu bitundu by'eggwanga lye bayita Gaza awuliriza n'okwongera okuttisa abantu enjala mu bitundu by'eggwanga lya Palestine ebiyitibwa Gaza nebukedde ku makya gano amunaafa g'olunaku olwaleero. Era ng'ebitundu ebisinga okulumba e Gaza awuliriza mulimu ogutundu gwe bayita North Gaza, mulimu ekibuga kye bayita Khan Yunus, mulimu ekibuga kye bayita Jabariya byonna bisanze okusomozebwa okw'amaanyi mu nnumba zonna Isirayiri zeekola akumbi buli kaseera mu bifo ebyenjawulo. Era ng'olunaku lw'eggulo awuliriza era wakati mu byonna ebyadde bigenda maaso nga byongera okutambula wabaddewo okulwanagana mu bitundu ebya West Bank banga n'amajja g'okutaka e West Bank gatuukayo gakwata olukwata abafirisuuto kama olw'obukamazi mu bitundu ebyo awuliriza wakati mu buli kimu kyonna kakati okumanya ebintu bigenze bitabuka ekigenda maaso e Gaza kitabuse. Ensi zitabuse jukira Saudi Arabia Saudi Arabia etuze olukiiko Saudi katedero gyeriko era awo Saudi egamba no mikwano gya Palestine mujje tutuule ffe twagala Palestine efune obwetwaze Saudi ekulembedde ekintu kino egamba nti mikwano gya Palestine mujje tutuule tugende maaso ne mission ne diru ey'okulaba nga awuliriza tufuna Palestine efuna obwetwaze nga East Jerusalem nga kika kitundu kya ggwanga la Palestine ate nga ne Kudusi nga kye kibuga ekikulu eky'eggwanga eriyitibwa Palestine mu kibuga Riyadh eri mu bwakabaka obw'eggwanga lya Saudi Arabia mu nteekateeka zonna munnaffe nga bwe ziri ne bwe zigenda nga zongera okutambula. Minisita wa gavumenti eggwanga lya Saudi
Arabia vanazi ba kusongeza wenu bamuita Prince Faisal bin Farhan ya minister wa Saudi Arabia owe songeza wenu mubuli chumucho na agamende chino bachisaze ogenda maso kongera okulabira dala bachise mikwano ja Saudi Arabia batude nakubiri batandise lunaku leguro batu nakubiri batandise guro kulunaku oloku satu na liloje bali mu kibuga auliza Riyadhi mu Saudi Arabia batude beise mikwano ja Saudi Arabia bagenze okulabanga omulangira Muhammad bin Salman kenyin auliza yagenda okugalawo n'olukiiko luno kenyin agenda kuleta bila mudala mikwano ya Saudi Arabia bali kuchimu naga wakati wabituuse wadota lugenda luja kumikerezewa netu wagala Palestine nga yeto ngode efuke ensi elina independence obwetu azibuayu tukoyo olutalo onakura guru kuroku satu auliriza Saudi Arabia mubutongole yatongoza mubutongole auliriza yatu uzizuru chiko wakati ugenda masuru wanakubili fundike unakuru aliru liyaitumye oruchiko olwa mikwano ya Saudi Arabia ngechigendirwa kwe kutonda u AC eitibwa Palestine nga yetongo debo kenyin auliza munafa bana madala iranga bagamba nti tugenda kole kisoboka kyono kongera okulaba nga tutambuza mu muli guno ogutu sabu wantu wona n'okulaba nga tongera okukola kisoboka kyona obuyambi okutuuka buli wantu wona mu bitundu by'eggwanga eriya mu bitundu awuliriza eby'eggaza wonna okwongera okutwalizaamu nga tebafunye mutawana gonna wakati mu kutambuza obuyambi buno okwongera okubutuusizaayo ddala iranga bagenda maaso okwongera okubaganya ebirowoozo ensi ez'enjawulo mwesiri n'ebitongole awuliriza ebirala eby'enjawulo mwebiri mulimu kutulira okubundabunda kwa bannansi abegwanga lya Palestine kugenda maso mu bifo eby'enjawulo engeri yebigenda okomekerezebwamu n'olutaluno yelugenda awuliriza okwongera okuyimiriramu okomya bino byonna ebitambula kati Amerika okumanya ebintu byongedde okukyuka okutambula bulungi Amerika jukina kugambye nti security advisor wa Biden agenze Israel Tel Aviv akati jeno damuta William Burns gona kugambe mbona bade ntandika yakoze report etali nungi yakanze negama de Hezbollah eno bwe mumati mumaze lutalo jobugenda maso yize Hezbollah yandifuke kizibwe eri Israel sina kindi yandijetipa mu bulago kubanga kutaka ebintu bichaganye bamwita William Burns ye director general wa CIA ye gwanga la Amerika William Burns katuwoda bino neke nyina ali munyonyi ayolekedde kibuga Cairo ekya Misiri ali munyonyi era kigamba ne minister wa defense Austin ekya kuroku tanuba oba kuroku manda ba kuroku liyo kyejja yandigenje Tel Aviv William Burns auliriza yeke nyina ayolekedde gwanga la Misiri okwongera okusinkana mu nabakungu mu ndawu gavumenti gwanga la Misiri okwongera okuteesa okulaba engeri bagenda nabo okumala bino byonna ebigenda maaso awuliriza olunaku olwaleero ajjuka nti William Burns abadde mu gwanga lya Qatar gye buvuddeko era ng'eno mu Qatar yasinkana mu prime minister gavumenti gwanga la Qatar gwe bayita Sheikh Muhammad bin Abdurrahman Al Thani n'asinkana mu nabakungu abava mu gavumenti gwanga la Misiri ne bagamba tusinkaneko ne mu kibuga ekiyitibwa Kaire cha Misiri Munisiri William Burns agenda kusinkana muno omukulembeza gavumenti gwanga la Misiri gwe bayita Abdul Fattah al-Sisi olonno babenga ddala batunulira ensonga zino ajukira Misiri bwe babadde Doha Misiri ina propose yabadde erese ku nsonga ze Gaza ngegamba nti wakiri batekewo ennaku bbiri nga basiriikiriza mu kusuula bomu ne bannaffe ba Hamas babeeko abantu basatu babiri oba bana be bata olwonno embeera etambule bwetu Hamas n'egaana omukulembeze omu ku bakungu ba Hamas bamuyita Khalil Khaya